alifana nyonyo nyonyo ngabo kirira so kibinyo okuba nti no tupiridwa mu amitamale nze sobodde mu mitinga mirundi mingi nyo naye ipanga tono lye mulabiddeko abadanso nsanyo nga bulo tubera off camera abera fane nyonyo atenga aline bigambe ebizimba nga ambulirira nakubulira nakwako experience so tufiridwa mukwano gwa abantu kwe bakumanyi nga asanyusa naye ate obadde wafunayo musanyusa mu abadde asanyusa nyo nga alina coach sezisesa abadde akugamba obugambo nga ekisa kyanaku nyo bantu atulaba ono ye minisita honorable Fiona Namucholo honorable oli kubuke omugenzi tamale mirundi omumanya ddi Bamba from a distance where the presidential press secretary Bangali Nali has been a senior presidential advisor. It is when we saw Bichi Yojo Musubuako, Bamba, where you are one. Otuka politics obwenjawulo z'omukwa babaali badduka okufuna kopi kubanga oyagala kumanya tamale mirundi awandiise ki ate nga yatuka ekiseera ng'awandiika ekitabo nga bapejezi ntono nnyo oyina otuula n'ofumiitiriza meseji ki gyali okuteeka mu katabo ako nti tawandiise ebigambo bingi yali musajja oyina okubeera ne analysis nnungi okufuna meseji ye era kitalo nnyo tujja musubwa nnyo ng'eggwangaze mumwe bana NRM mwe bana NRM mugenda musubwa mutya Mwami Tamale abadde strong supporter wa NRM yali muwagizi wa President Museveni buli omu akimanyi era kati agenza okufa nga ali muwagizi nnyo wa General Muhoozi Kainerugaba obulamu bwe bwonna bwonna awagidde NRM era nkiwa nti agezezzaako nnyo mu buyinza bwe mu kifo kye yasavinga nga senior presidential advisor okulaga obulungi NRM government bwekoze tuli wano kyengera olwaleero nga muzeeyi we bamuleeta ate nga gwe guno gwokka omukisa abantu abali mu Kampala okumulabako olwaleero kubanga bw'ava wano agenda butereevu mu kyalo neyambe bazanya ababukedde n'abantu bonna abatukwatiddeko mu mbeera eno enzibu ennyo olwaleero kikojja kimbo waŋŋambye apangisizza bandi na bandi egenda kubeerawo ebyokulya weebiri kubanga taata yatugamba tusanyuke ogugwa gukoze so tusanyuke tumusabire mukama omwoyo gwagumuze mirembe era wano olumbe luno olw'ekyengera gyewabaddewo alien skini n'abayimbi abalala bagenda kujja tukungubagire wamu nabo kubanga we are celebrating him for the life well lived yayogera byayogera yakola byakoze kati tumuselebrating abantu batunuulidde gwe okuwanda ebigambo mbu ye kati gwoli mu kifaananyi kye gwe atwadde tukula ffenna tuvuma be tuvumye netuwabula be tuwabudde so nene nga tonene nnyo kulaba nti nyongerayo ebyo byayagala ennyo naddala kati nze nga nze ali nnyo mu mawulire kuba bali bakulu bange abalala baganda bae bali mu birala naye nga bansabire munsabire katonda ansaasire naye nga ye mwami Tamale mirundi tasobola teri ajja mmuzaawo ate era teri ajja mmwenkana ekintu kyabadde akola nange wadde antendese naye neetaaga obudde okusoma muwandiisi musomesa mumanyi eddiini agimanyi kali kyagimanyi ebyobufuzi abimanyi ebyomaka abimanyi kagamba okubeera n'omuntu ngaali all round naye mazima yagala nnyo amazima n'ebimu ku bimuleetedde obuzibu birowoozo oza bwe yava mu state awo saawo obulwadde bwe bwatandikira
nti yali musanyufu na ngeri ndowooza gye baamugjawo. That's where the problem started from. Omanyi ebirowoozo bwe bulwadde obuyinza okukukwata ne bukutta nga terima musawo agenda kuvumula. Kati ebirowoozo bibi ne woleeta abasawo n'obamalayo. Stress, anxiety, depression bye bintu ebiyinza okuleetera zi high blood pressure. Nao ndibaga ati gundi yafude pressure, yafude sukari, simanya alusa zimuma ninga munange birowoozo stress. Zona zona zigenda kubeera nti no zigenda kuvaawo. Tubadde twagala na kubeera nti no tukubisa band biri. Bandi yegenda okuba munda naye okusingira ddala bagenda kubeera eno. Kubanga ngamba, nangamba nti Mukama Katonda yali bampise. Musanyukanga temunyolwanga. So wendi wano okulaba nga buli kimu kyonna kyonna natandika olunaku olwokuna ne babeera nti no baalya banywa paka ku makya. Bayimbi ki boolese bemusuubira okubeera ano? Tuleese abayimbi abaakadongo kamu. Muzeeyi yali ayagala nnyo Nabitaka, yali ayagala nnyo Ndagire Nabitaka. Nkwataganyiza ne Sam Mugagga akubeera live band. Nkwataganyiza ne Junior Spurs. Ebeere nti no mbadde njagala enjabulizemu band bbiri. Nti mulimu ko band esobola okubeera nti no tulina abantu abakulu abaakadongo kamu tugenda kubaawula. Ate abasambagala bonna era kyendiko kati okulaba nti zigenda okuwera saawa 11 olwedde live band egenda kuba ng'etandisa okubeera nti neekola ki ebeera nti neetandisa okuba. So mu mbeera yonna nsobodde okwongera okugula kuleeti za biyaana, kuleeti za soda nguze 74 boxes ez'amazzi, twayawuddemuko ne tenti eyabanywa kawala gikuba ne muzeeyi yagamba nina abataka sebuko kukyengera. So ne ku ludda olwala nti nabanywa wine nfubye okulaba. Ekiro ky'olwaleero kyokka kyokka ngenda kiteeka miliyoni 10. Kunaaba kukyali kungu bagooko. Buli omu alina kyalaama kiringa bw'olaba nze mikwano gyange kiringa bw'olaba Pastor Yiga. Yiga yatugamba nti ennaku omukaaga ze ngenda okuva mu nsi. Basulenga nga bayimba era kyeva olaba nti nno bandi era baali bagaanye nagiteekesaawo mpaka mu kyaki. Naye baali bagamba nti akinaabeera kitya mu kyaki bonna bonna abayimbi ne bajja ne bayimba. Muzeeyi yaŋŋamba in fact omukyala maama Mirundi akimanyi owaawana. Akimanyi kubanga n'olunaku lwe twali ku mukolo nga tuva emitiyana muzeeyi twali tutudde ffenna mu mmotoka. Muzeeyi ne mugamba hey, muzeeyi emmotoka twasanga kitrere ekigudde. Ne mugamba kati yosinga afudde nagamba nze bwe nfanga musanyuka Mukama yabampise. Ekiri wano ndongo. Ndi mukuteekesa nkugambye ebiragiro bya Mwami Tamale Mirundi omugenzi mu nkola nti abantu balina okulya, balina okunywa, abayimbi tubuukinze bangi ddala. Njagala abayimbi abadde mikwano gya Tamale Mirundi nga ba Spice Diana buli muyimbi. Ba Rachel na Miro ba Aida Mugo buli muntu yenna agenda kujayimbe ate live siganti no studio ba chichi. So tulitumize entebe endala. Ati wali enteekateeka emiridde etya kuba bode tennaba kutuuka. Enteekateeka gyentegeddeko okwo oba gyenategeddeko okwo bode obudde bwonna bwonna tusuubira mu ddakiika ano oba mu ssaawa emu okuva kati bagenda kuba bazze abawa speech bawe kubanga wano bwe tutuuka ku ssaawa emu. Tukikanyizaako tewaliiwo kuddamu kutaataagana. Kigenda kubeera non-stop entertainment mpaka ku ssaawa bbiri ez'okumakya. Yes, tumaze okukwatagana ne companies olwedde mbadde mmaze okwogerezeganya nabo lwakuba ssente nga zibangamba nnyingi. Babadde baagala kuleetanga bino ebimotoka by'amazzi naye nga kijjuddemu mwenge nti omuntu yeepimire. Si kukisusa, ffenna ffenna tunyolwa. Nze tewabaddewo omuntu asinga kubeera nti nno nze ng'omuntu. Ansinga kubeera nti no Tamale Mirundi era bwe bambikira nasooka kugamba nti reading ngenda kutambula ntya Tamale Mirundi ye muntu abadde amanyi nga ne bw'omukubira ekiro ssaawa mu 2017 mu convention twasinkana mu convention yemu. Kati Tamale Mirundi ekirungi ky'abadde ayina abadde Rio nga bw'aba takwagala aba takwagala ate nga bw'aba akwagala aba akwagalira ddala to the extent that ne bw'omuyita kubanga njagala akantu kano omulabi waffe atulabe ssaawa zino akategere. Teera omuntu asobola okuyita ku ssaawa mwenda ogw'ekiro n'ojeema. Ne accident yagwa ku Mityana Road mu January ne bambika kubanga emmotoka yali agigendeddemu yali mmotoka yange ne bagamba emmotoka yakojja kimbwa ne bambika. Wallahi ya Mungu muzeeyi yazuukuka n'akwata omusirikale n'ajja ku ssaawa mwenda yasula Mityana nga essimu yange teriko amala okukonfamingira ddala nti kimbwa wandi mulamu. So kati ekyo kiririyo. Kivula bantu nno nze kenyini nyini nga nze mbadde buli kimu kyonna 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 wabula nange. Nange simanyi muzeeyi alina ekintu kyanjigiriza oba mikwano gyange nga nkugambye nga buyigana muzeeyi. Oyagala kulaama? Olwedde nze eddaame lyange nalikola dde era olwedde neinvestinga ne bandi. Bandi ezirinnyimbira nga nze.
There's